endwadde ezo ezimu ze twogerako mu batakisi mweziri naddala ng'obulwadde bwa siriimu tetujja kwegaana abantu ne bali ababulina pulesha abantu baffe bangi abagirina sukaali tulina bannaffe ku masiteegi abawooza nti nesivuga mataala ekiro siraba n'ebirala ebifaanana ng'ebyo naye ng'omulaba muvubuka akyali myaka egiraba ekiro naye nga yaweza nti ekiro siraba mataala sijja kuvuga kiro kati abantu abo abamu baba n'obulwadde naddala obwa sukaali singa bakizuula nti olina obulwadde bwa sukaali basobola okuba nga bakola kino bakuwa eddagala n'otandikirawo mpola tulina n'obulwadde obulala bwa hepatitis byobwo abasawo olwaleero wadde tubagamba nabo babutukebere naye mu laabu yaabwe gye bazze nayo ndowooza kibadde tekisoboka naye nga nabo tujja kutandika tufunye kesi ezingingi za driver afiira ku steering oboolyawo oli abadde ayimiridde awo n'agwa n'afa nga bintu byabuteekebwa naye kirungi nyo kubeera nti abantu batukola cheka kaseera. Download the app on App Store or Google Play Store now. Vision Digital Experience, the future of media.